Omwana talire jo lai wensubo ensubo wanji tuli kuchiwano twanaffe tuli kuchiwano twaze kumukolo gwa tamale milondi junior ogwo kumukolisa okusoma wamune mutowe brigade yes what you say. So alhamdulillah tubaddewo era mutusangiddewo nino nga munyumye ne mukataga mashallah baby yongezaako kuddoboozi mwebale kusiima ajetyogamba otya nti bulungi mugamba mutya gyetuli mwebale kwagala mwami Acram engineer nkoleki kyenina okola ekyo nina mwagala nnyonyonyo ka baby kafe kagamba katya akali wampozi amaulye twagafuna Buhajati. Ayoya buyembe. Nzisibimanyi. Asulirira. Tumula watu yani. Wamalimba. Chichi. It's not true. Tumula watu yani. Mulaba. Anti tuveri kuzina mune Spice Diana. Of course, mbedi notu ya namuko. Mshikakasa. Tumakule yungu ukabo uranda muandu. Bambi. Mchala crash yankwa sizennako bade ba mugoba munyumba ngatali na lubuto na kwasa na kubambi kati ogenda muyambo ti ndi muyambira dala tibajja mugoba teri munamwandu goba ina kugoba munyumba na abana era namwandu yenali eyo kasto bomwami akufako bamulamu mboba kugoba gwenkubire simu ebina bigana byakoma kunze Nze niwemba sikumanyi nyambalira wengato nze nenkuraniro lutalo obera ono okuza abaana kwagamba walumwa nnyo mukaseera ko nga bakunyiga ye nice bwobwe nnyo gomanya kubanga afumbiro likana kato omwami nakufa ko nebagamba genda nebakanyuge bwedu no mwana we kubane bakube bwedu kulubalaza kyannuma iranze obo bulumi mbutegera we nalaba mukka crashinga akaba mutufu najukira ebintu bingi era tajja kuvaawo mpozi nga yesaliddewo Nanga wina kene nchia ni mfuno mwami wange ni mfumbi. Nime vya kugobo wabugobi, that's disrespect. Kutraumatizinga. Kukamba chibi nyu, kubajwa bila no mwami wote babayo. Chiechea nkabi ya mubambi. Chansi jukiza mwe vyange vya. Tisa gana kubijukila. Kati mbusa vya Acram. Iga nage seka. Weba yuko kusangula mchala maziga. Kuba olabye gye yava. Newe muri kati sagara jukire kintu na kimu kya mabega seka ngo ogabya ka center wamanyika ka bade manji ngabayimba ka imba ka sirire jula ni atalire jula ku mwe nababi kati onaja to mulaba alire jula go mulaba nga wa bulijo aja to liwa buli simanyi to wa bulijo ajati so wa bulijo so wa bulijo aja ajati magambe to lirwe jula go gamba yetalichi I don't know. Omukyala kwe gamba yakutamira yaloza kimu gwe tacha ina la kya tugamba. Nange bwentyo. Nange ndoza kimu iye. Nga munyumye ani yakwamba za sebo. GK Fashions. Yakola ku nsonga zinene. Yes, era mugena mu wagire GK Fashions. Wale ku kamuka mu plaza level 4. Tanze kano mami yaje nako ku South Africa. Hey. Ngoye nolonda yo olomukyala wayake wati. Siri noloke ngoye ayinayo nyingiza namuletera. Nkyusaako obukyusi. Watulyako ebitabu bya Valentine. Nabibalyako. Nabibalyako. Ati byali byange. Naye wano tupima omwami akwagadde byenkana ki? Wama byenkana ki? Byonna mbimwagadde. Tepesa liko budget omukyala. Kati kulonyeza mmoteka kwa bajeti. Nemu munyiga kodi. Si buli bwe balaba mbaba sanyu. Ndisimanyi na kunyiga. Ndwa ono okunyiga. Obutonde bwange ndi mukyala musanyu. Bwanji? Obutonde bwange ndi mukyala musanyufu. Simanyi kunyiga. Nabina binyiza abantu mu bufumbo gwe tebiriyo. Ebiriwa. Tusibimba banyiga. Sinaba kubifuna. Era bigwe wala. Tabimanyi na bimanya. Sibimanyi. Ebyokunyiga? Nanyega kinga bijjawo. Omwami takunyiza. Mbamu takunyiza. Mshala. Anti era fumbira kufuna sanyu. So sikunyiga. Buli omwa yogera ku okuyoyo obuyembe ato biwakanya. Nebintu yabantu Rachel mutemu byesanyu ebintu byamakaga abantu. Kati mutufu obuyembe bubakwatirako uwa.
Mbuchi wovotu ya nakati. Mbani nge tuve wano. Tuve wano. Tugende. Kukamba ogwe sigarize vyo lilo. Mbye sigariza. Tatu ya ambye mama. Ebe lelete biba kwa atako. Ati umaka wagamba kwa kuagala mwami uwe nevita wangu. Chitufu. Ele chichiche njini chendiko. Katuwe mufu wano mudawa. Tugende aka. Waka? Waka njala kutuwa lako kachari. Kamuboli ya bintu ya fe. Sorry. Waka mtuwa lako kachari. Bada mtuwa lako tugobele ya paka. Mtuwa gatu manyeko. Nangi. Mtuwa gatu vele wali esanyo. Tupabuli na wama. Agambi sibabuli. Mtuwa lako tugende tunyumira fedi. Mutuveko. Mugende munyumirwe. Kale kinabereye je munanyimirira. Seka tubate baba no mutudenga nabakulembeze bali abalagirwa. Kale si. Singa bakulembeze. Mulinganga simaya igwe nani? Eh. Mashallah. Isibwa cha mukamba. Abalabi abagala nababiri mbagamba mutya? Abalabi abagala na. Akawungezi kalira abalabi yako mbagamba chiti. Tubagala nyo tubatumide. Fetulienu. Kankoma. Abatide. Anti wabantu manji tabaina babagala. So. Muna angu mkwano semu angu kuzula. Okay. Katimutu banja chiba nafe. Banji mwili otemina wakulachi. Tabaina babagala. Wagamba basaji ambu tulikutugabane. Buli musajja arena senta ale kutugabana. Nawe bano tobanyiza. No, sikubanyiza njogera mazima. Kitegeera. Tuli kutugabane. Oh, angate wono mwina waneno kati ekiranga mbeki. Omutala kachayi. Kole senta. Nenda agana nyo kachayi. Oh my goodness. Kamanya tuli mu period imbi na yenga elastie utulemerako. Ndi waneno na elastie nsigala nkola bwenti mpola mpola. Nsobola kusanyisa omukyala. Aja tibuli kyosonga ko mbu kibera mbukadde. Dress zosonga ko miliyoni 3, miliyoni 2. Omusajja bachi omulaga ebintu bye bbe. Si kitufu. Zosonga ko bintu birungi just. Tofa ku jabei nayo bulungi. Ya manya tenzi mune yabananyini nsawo. Okay. Ze kirungi kyensonga ko. Tuli ko budget nawo chikiriza. Kati budget ye yachi. Tolumirwa musajja tombalirira. Yeah, you know, kweba dia mbanzi mbasi simechiri monsa woye. Hey, kadiza mwesonga kuchintu na ngambecho. Shijia yo. Why not? Hey. Uwa songa ngamutu wala. Sebo weba rekula nga tugenda. Amina. Tugeza ako tulemerako. Kali, tubale saba agala na ababili. Beyongere yo. Echinabele yo jibala gaba nafe. Amanya gange nze nsuga Mustafa. Nkola ni Alihira Holdings. Kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo. Lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda kera lunaku agambe nti bannange si septic yajudde nti nno ajyali tekimotoka ate kimugyako sente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tagenda kera ku makya nti ejjudde. So nawe kikyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga. Eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draining gana ag'enkuba nga gagenda mukaala akali ebbala awo. Nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Nobwe njagala simbawo muddo kisoboka. Aha. Nobwe yagala simbawo muddo ogwo. Kubanga kati singa owa kamera wafa akulaga nti nno system ogira nti eri wansi futi bbiri. Futi bbiri. Kweno level kwe tuyimiridde. Aha, wansi futi nga bbiri. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujjamira. Yes. Bannange tetukolera bagagga bokka. Ate era tetukolera tetusijja baita bavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Fenna gye tugwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu. Sina kika kye ngamba mbuno nnonkolera baneno.
abula buli omu era buli omu nga boze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe tuine namba za masimu esoka ya Airtel 07017 66992 ne ya MTN 0789224230 abasinga batumanyira mu bio digester kuba wetuvude nyo mu kamera naye nga abakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.